Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ziseka kakayire omusomo we kitabo ero musomo we dua. Nkosi sa kisusunku cha hinyo ine mbuso mkisa. Bionne vya kule mene vya gana. Nkosi sa choto chino, kiwa ita mseta firwa. Nkosi sa kisusunku cha hinyo nye kinyo nkisula gune mbuso mkisa. Buli muntu ye na alie ulaya. Viza ziganyi, mbapla ziganyi. Buli choko la tekiitamu. Era gwe tona chofuna. Kino choto chen kosi sa, kiwa ita mseta firwa. Na usumulu we mkisa jone jali ma kusumululua. Mwabaine vizive vale medeho, tofu mbidwa. Jangu ewange, wasika kakayire kusumuleke vizive nebo. Nsangwa ku namba eno 0755 54 66 2. Yoweri Kaguta Museveni ne engineering department ya works bagamba baloko engineers abawa nabali ba investinze mu construction wengo nti bagule equipment baba super we priority y'emirimu era ne babatera o ceiling doza ya omuntu n'okuba ne equipment society over $1 million jagala kubulira abandi bagula ebyuma bamala okugula ebyuma ne babitusa wano baba mimi kati omuntu oyo musubiro chokuba mu business ogoga mata sigale kubya wano mo wano gojeno yo erika kuta Museveni mwenyini mwakwata sinde za banansi ne muzibu omuzungu nti akola covid vaccine nenge cha muwesa yali kala pineti go mwenyini nini paka na lero pineti mwamwa abatali ba bantu ba na Uganda bafuna private public partnership guarantee loans na government yetadeyo mugongo gomanyo gama toli mugaga naye nga tewetaga kubana sente nga wetaga kubana mbozi toli mugaga kayongo tiwetaga katokuzimbe dwaliyo oli mugaga nyo ne planning a sente tozina government ne kuwaye linye no wayo gwelinyalyo government netekayo mukono ntwe mwe sente azimbe dwaliyo kati okunyunyu ntabana Uganda bakuyisa mu ango zona naye nga baba nyonyo ntaba basule kubanga lwaki filisitali kundi abana Uganda batandikbekolera emirimu gyabwe ng'abavubuka emitwala 12 gitandika kolero ki era gwe nga abadde omukulembeze w'eggwanga okumala myaka 4 otandiseewo kolero ki songezo tujja kwongera akayongo atandiseewo kolero ki buli kyasanzeewo kyawambye n'ayonoona ekikoleddwa kyayonoonye nti kati baagala Lugogo Indo Stadium bagikyuse tebayinza kuzimba yaabwe empya nti UCB baagitunda kuba tebasobola kuzimba kyabwe kipya nti Serena yagitunda kuba yatayinza kuzimba Serena ya mirembe gyemipya Shimoni yagimenyawo kubanga bano si bakozi barusiba tandisi kati gwatali mutandisi lwacho subire gwanga twaliteka mwe sigo yokutandika kwa na batandise mu bakubiye paka kutaka bajita pale fem chikumsaba kamza mwinda ekula eyo mtu wa wiki alikuwa na government ile tegeleza nyo bintu bitembea kwa hiyo na darasa la ngide studio za papa ndabwo kwa tukanyine kiwandiko kiko za Parliament of Uganda. The Parliament of Uganda is funded by the please return to the office of the clerk of Parliament. Kati kuja kumbuza ati lwaki tuja kuzitana. Naye ffe tuba tumufuna nga wino. Oba tumuleke. Ne bagiyita Nnamwatu. Kakati oli omubbi gwe banoonya baleese enkola empya. Baka ndaba nansi. Baba tende ko pisto. Tebaina na weba siza. Na henga sente. Abantu batu ulaba mili basatu. Niba planning okuziba. Ero mtu atacha wanga. Mboga itago kucha wanga. Omuntu atacha wanga. Mboga itago kucha wanga. Omuntu yenna atakyawa nga mpuuga si bino byakitala nti oba yali asasuddwa kutemula kyagulanyi si nti oba yali asasuddwa kukola ki naye omuntu atakyawa mpuuga ng'oli munnayuganda ng'oli musuubuzi oli mwana wa ssomero oli muzadde oli munnansi obonaabona ifirizi simanyi biki nga tokyawa nga mpuuga olina okuba n'ekikyamu lwaki waiso tola nti zinamusonyiwa ku byakato naye mpuuga buli bw'oyongera okumanya byakoze ensi eno mu Paalamenti.
yawo wo wato tirawa kayo ko ride baluwe e baluwe no evam office of the government chief whip oya office ya na government invitation for regional workshop for NRM parliamentary regional whips local council leadership in eastern region butuma no kukwata omulio mufera ni tamungu ne banne banonya kati engeri gye baba sente z'omu w'omusolo basoka kusindika mpuga nambole ndi basasule basi ebiliyoni 2.5 z'okupanga mutaka le nambole basi ya pioneer eyo gye boogerako ya lugunda lukikaire nsamutezi wano nkutandika okukola eyo basi bayimiriza abantu abalina invest in the said mu transport system bwama aloku investinga sente zali ziteredwa mu transport system weyo ne bagoba abantu ku taxi mukwe kalakaso kwaliwo ne batekawo basi ziyabeka abantu e sente zali taba $40 million sente ezo zali za government ya Uganda yiyatekayo musiro kakati mwami mpuga kwatagana mu lugezigezi lwabwe ne balina olw'okubba bannansi okubaguwaza mu musolo guno gwe bakayanire ogwa efuriz basala amagezi nga n'omunda Uganda bamwongeddeko sente ku mafuta awutekayana kubanga ye yateekateeka oluseke olunyagululiri waggulu mu commission gye baagoba muzaake kwe bamalogoba zaake bateekateeka enseke kati gwe wulira wulira gwe muwa omusolo gwe bateekako efuriz ow'ekifuba the office of government chief whip the office ya chief whip wa government through parliament olubage nda kusente za parliament olubage nda kusente za chi the parliament of Uganda has organized the regional workshop for NRM parliamentary regional whips NRM parliamentary regional whips bali bali NRM parliamentary regional whips bali bameka and selected the local council leadership in eastern region under the theme the role of regional whips in monitoring government programs bali bali mutekati boga tuchawanga mpuga the purpose of this letter is to kindly invite you as a key participant for the ebaluwe ne wandiki wobuwa Dennis Hamson ya NRM egenda kuja sente mu parliament ya Uganda bali mu mobilizing ya NRM ku sente za parliament ya Uganda ezizo gwo muwo musolo gwo bakutejeke gwo mama gwo babyeko entula zonti basuta ba KCCA bali mukunonya sente za bampuga kugabana wino uno tebiri mu mateka era speaker yera bide ndi bamalo kufuka speaker nabagamba this is a mafia kayongo mimi naambia watu hii iko mafia najua aliambia watu iko mafia hii mtu iko kupeleka yeye kwa bus tia tutupa luzira mafia tu kati alikuse oluba nalo muku atire elimwe bat bajoro bajoro amukute squeeze bulungi kakati asale oluwenda asali ikiriza bayi sane bampuga sente zine zokugabana kati zine mpuga bazi za opposition kuja ku museveni oba inale mukwemeza ende kongoza era moyo workshop etege kwa wose kugambi zise parliament bagala kutwala obumbi ngasa tu bagala kutwala obumbi ngasa tu tebi ngabi soka wanu nzembi kugambi nze kugambi kugambi tuwa ni kukira ni mganda basi chao nze kugambi hama genya wakulu local government is local government yes era local government is monitored and funded through the government the local government never chief whip by local government but it looked after under the local government's act not the parliamentary act yes. Never to la mchiko era ba mwami mpuga ne bayisa zo sente basigabani 30 billion 30 billion eh obumbi amakumi asatu asatu eliaka yani de kubasi obumbi abili mmeka mubutani wanaze kubumbya meka asatu
Honorable Adolf Messier Club to Parliament, Katagenze Kubiali, Jono Mobilization, Bari Moku Mobilizing, Biba Mobilizing, Abuanga, Bako Zebulichi, Moo, Okujawa, Mauri, Gamsu, Gomga, Politico Mesaya, Gavari, Mamma Mutualibu, Wam Twalibu, Baro Basaya, Fani, Twal, Kwakati, Mamma, Mesa, Kwakati, Lagara, Kugino, those who went to Muna Mokana, Yukia, Nakwa Gana. Hey, wabuli woko la indagano ni stani, awako ingizeo ya stani. Kate guanga lifiwa sentezu nuzu na wango mtu kutu wali tukumie, kutu wali tusindise, uwechitibwa. Kutu wali tusindise, uluwaba na Uganda, ya sula legeza. Kakati, tuwa waga mantoli mafi ulimubi, katisawa zuntari iko stali kubiditu wa mrengele daona, bamutandike mvumbo byanjagala kwebaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kwabino paramenti ya Bungereza yayogedde nti ffe oluvannyuma lw'okutuula mu lukiiko n'omukulembeze bannayuganda gwe baalonda mutusonyiwe tutegedde bingi kinaye ate mu bitwewuunyisizza ye supiika okudduka n'amabaati supiika tebamuvunaana musango gwonna munnayuganda apuliriza teri kimuvunaanya ate mprogram enoza leda chikana embozi wengitandika haa hilo hati embozi eno jitandike ya leto uzimu elani ina uchi mtu china kati wawa uo mulimu ina uchi mtu china speaker speaker duke Bungereza atula mulimu ulida aita kawundi bango gamba lina ndi kusiza pound niko mkazo ya mafia kumanyonde kusetinga bilioni pound wakati tibafuna la yomu wali kulevu ya uyayi nga speaker wa parliament ya Uganda ba bariaba kubu mubie nguzi tebala banga yo ate mtu mugezi si mugezi mugumu amira pini yomani kati yesu yeko bomu wezo kusabensi enguzi ya wangitu yuna mtide yuro mtu watu sakala ina gama na yonge doko mtia kati banja bamu bamu bala bamu bala elana bamu lidenga weka ngaweza tiete yeta agafisa hatia baba janja bila wate bako wechuchuka uyanita mongu ya katuza wanuluchiku Uluwa Commonwealth. Yes. Uluchiko la Commonwealth ni uluchiko lwati. Mawanga agati. Agari kumagari musu wa Mungereza. Agari mchi? Musu wa Mungereza. Kakati. Kwa wafaya kama munda Uganda. Tuwa spending a cent. Over 100 billion. Emunyonyo. Tuzi spending a. Kuluchiko la wa speaker. Abafugi wa Mungereza. Era abadde chairmani waba speaker mu nsi yonna abadde aina kubeera yatuuzibwako wano naye ne bakukwata nitamungu oyogera ku nsonga z'eri aba speaker ba Commonwealth kati ne bamuganye Jack kati ye tababulira tu Uganda is a British colony. Buli wawuliranga colonial master wongo ne mwaganye okwatagana esente ze tusinga okufuna grants na bichi ziita mu British colony. Yes. Ne treaties and agreements tuina na abantu abo. Uganda budget yayo gwampulirize malirira yayo. Nga bamaze okunyunyunta gwo omuntu owa wansi bamaze okukubba sente zo zonna ate waliwo sente zive Ulaya mu form of grants, mu form of donations, ne mu form of okwewola. Bungereza nayo ketuwe utundu ndoboza asatu kubuli chikumi. Atenga Bungereza kujulira nti kutandika mvumbo na America ebeda demo stamp. To ulira nga Bungereza mwana wange nti hili ndo lutalo
Unoloza ati Amerika ya mandi. Wenu ingi na kusawa msambu, Amerika yewe leke ndi kumusambu kuminanya. Mbate inza dula angirida, ngatibaga mi Amerika atikatugenze kuba. Bwampuliriza bwe walaba Amerika ange kuba Iraq, yasituka na Bungereza. Tony Blair yali mufu. Bush nga kolo bulumba gani. Bwe walaba Amerika, Amerika buli mtalo lweri mu, oluvanyuma la sematalo wokubiri. Bakola de pact nenga sematalo wokubiri si kye kikulu. Amerika yaliko mu yaliko etware eya Bungereza. Naye lukumi nsanvu nkaga mukaga. Baba lokwenu nula ku Bungereza ne basajja kula bo bazimba amaanyi ne batula ku meza yemu. Kubanga ate mukumalawo first mukumalawo second world war bali basale nyo nga baleta nuclear energy. Kati mu byolutalo both economic kubanga lutalo lwa economics. Dusi wa majambia. Bobi yaga atagenda kubakuba na mungu. Hajia kubakuba sema pesa. The board is in his hands. The chessboard. Kati dinolimuli ya speaker. Speaker alike mfungo. Kamata yeye. Agatagenda Bungereza. Na inaba na mamili kenti. Machano nyamania. Ifu wensi chi. Chakula njia kuziza. Chakula mamba chiku. Njiko. Njiko. Kati njiko zote ziza alia huo. Irazo zaza ndema kubanga badeke vumo miaka 10 natagenda wali awavaba nabalowoza ntono yabimara yo iranga bazina gudi gude ejamu tesake vumo ye position ye kubisike bluam yes. Kakati wejibu wako kubaba daba zokula ba allies nenga British colony ono ebuzi wako kusonga za Uganda tamulina mu access bulungi kubanga alike mvumbo kibonerezo chawe ndeko miaka 10 kati natandiko kunyigama pesa ni uge tulipo tuli kugama bati atadi ndagana gaza abampuga nekati ndibanda kati mpuga bali bamwa bagezi gengali gasina singa yetonda singa kati bana yibanda bagenda kuimirira nayo ekyasoboka kati tomanya abanda basonyiwa tuno mukulembeze wa filmani itali kubiyambala nila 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 you had the wrong start abantu munteka tekeno wali twate okay wakati byejeyo this one is a mafia this one attended the sanctions of human rights chinoche kugambira chogeredde wano Anita must be sanctioned on matters concerning human rights kubanga Anita bada wababa na mauli abada tulugunya bana maulidi tili kuliko bawa mbagunaye bakuoni asimanye obo chage nakupara neyo bayi kupara bineto chage liyo chechi liyo tito saga to dina program wenu tili meeting ntio chage na tilichi yaga yala kuoni ngakati ali bozo amu wanaye kati mwa kolomo neba tuwe bazanga tuvogera ku family mbaji fundi ina kanwe ne garo so za poiso ti adala ku nsunga ezo zo bade ko wali mwe nsunga ezira ganti obuli awo mwe abali mwe nupi ti wali mwe mere nti wali wa bantu abali bakolagana ne mata sipuga samba mata ni sokusile ko ko yagala ko na problem aina we ya kolagana na na ina yele akola kana na pinga yali okuna ali ayina baba kabele akola kana mosinja amuni naga ayo muntu yene yatunda gobobo ina chi bakuza musebe kantu nene mukabele abando gena iwe omuntu yene ina yaje kumeza nina che malina no bali che wa muguza watu ndambe wo ndile mbiyaka watu ndachi ndakubuzana baba kabuzira baba kuligite jo kumagunda
ayo musa demia kenya tana likula tama galimu mind singi singi umani katongo lezi ya ingi za basadi ya wakuru mchukumina yali ya watidemu neenda wani wano ono yali deputy president nga wamubuza bengu pibu wagama antio inabali wano enza kukakubuzi kati ye ne umagala wawantu anio wamani Chetu wawa buzana, timuteka teka wa deputy wa president. Kwa wa president wogebwa na Uganda, si chitungu, wogebwa na Uganda. Chovola, wabikolebwa minji. Ne wakawaka wawa tateka tukumilioni nkaga. Kuwanga agenze ujiri, akuze ya fayo, tukakati, kawatuwa yuku kari kwa wachi, nitawa zinga wangu, wawala vena hii. Ata kule mbezewe nunu, baino kumanya na wu. Nti, the collapse of monarchies it has happened before, and very strong monarchies. The French monarchy is one of the most imprinted monarchies in the history of monarchies of the world. The French monarchy. Obwa kawa kawa u France. Newe wa kwira mulukumulusamvu kaga muenda. Bwali wise mukusomoze wakunji. Ne paka leo tebogere tebuchayogere bwapo luyo we 11 yafajiro tini method bate kwa mutugo kuchimeza na kutema kabaka luyo we 11 okuva kunsonga za abantu kumanyigama na bakazi batu kanereka rakasa ngabeka rakasa kunsonga yo kubanti baga lokufune chokulya Mari Antoine na magamba. Mari Antoine yali na wachara. Na magamba if you cannot eat bread, eat cake. Nti kwata ina sende za mugati gula za cake. Gugulia cake. Neguo mani cake ino mugati cheche be. The matching of women to ourselves. Get no get against. So, abantu, omuntu ye nawa bakubia abantu. Na agena nawa nyigiri za abantu. Whether you are the whatever thing of Busoga, take my word, you will collapse. You will collapse. Iwe ni wona kola ganani na chema lida against the people, the poor people, the poor Busoga. I can tell you with a painful heart. That those institutions will collapse. The people will topple those institutions. Because atendo wana chemalida, bukolera nyomu institutions. Bunyumina nyokolera mu structure. Kubanga abatonu, babera easily compromised. So, ojakula ba mu cultural institutions, ojakula ba mu judiciary, ojakula ba mu parliament, because that is what dictatorship is. Dictatorship is institutions that are supposed to help gum up the working of the state. Nti wawane, ne gowe unyirachi, emoto kayo wa bishop, ye musebe ni ajigala. Ajikuwa, avenga kuina kaka kwate kwa mkutandika. Nti bishop wawa tuwaru, emoto ka nze ya jimuwa. Atenga jamuwa sisenteze. Sente zoza gwari mweye kanisa omuwo musoro. Okay? So nga government wezula. Tuwaluwa wetavu. Buli bishop yeta kukuma na chi ne motoka. Government ya nbadi ya teka o standard. Ndiye motoka yorufuka bishop nga government ya kuwachi. Neba jagarevele ya Museveni because for him is a micromania. Muntu akwate ebintu mu mikono gye yeka. Monogame. Yeka, yedinya yedinyo kubluso mingali. Kaso, cha nkizo nyo, ntibana yuganda wainga na wuka tokumanya, butia wabagi doktanguza, ensonga za institutions, ezi wambi duwa mkono guwana chema lida. Parliament, hii yukate fugwa mafia, ali sanctioned, mu government is insendala, anita yandiba denga yale kuli deda. Ate kati Uganda is not Uganda about the speaker was
Commonwealth member speakers of parliament. You know, mukolo tuagwa tuagwa spending akose nde suka million dola chikumi. Katonga mbote antevikola. Lwachi mwatu zuluku mwana lwa. Aina na wana wasumele ungeleze kenti. Amanya getudio kuwa wende. Okay. Kwa tetu wagala kuwa wano, tuyanyuambi ate, tunonyeleza. Kwa wana ulibo, kwa yogela, yogela nti, nekadie ya banka. Umanyo wako nekadie ya banka, kaina jiyaji, mwana jiyaji isa. Nangana tuwa lele. Kumi utahilamu, sasakati wana. Waji itapari pimi, chumisa waka mza mwida, ekula. Ulu waka mno, yagala tebe tukama wu, atuwa sungi. Katungambo tante vikola. Vati mwatu zuluku mwana lwa. Aina na wana. Yo, Alex Waiswa mfumbiro. Kunsonga ze kuanga Uganda. Alex Waiswa. Avude yonga arumba amathaya simpuga nsamba. Ndiye chikolo wache yakolo ukulia mwansi yorukwe. Chikolo wache vinyo. Chiavutemu nyo. Agamanti abana abona bali masome. Tabasome na masome noga abona basome. Bandi bade bachawa nyo mwami mpuga. Abasubuzi walina bekalaka asole emisolo gyekanami bandi badde bakyawa nnyo omwami mpuuga. Awamu n'abo abaana abali ku street abatalina nawe basula bandi kyaye nnyo omwami mpuuga. Kubanga ensimbi ezo ze balya zisobola okuteekerateekera abantu abo. Ng'oggyeko obukadde 1500 bwe yalya ate ensimbi ezamuwererwa ku ddiiru ye Nambole okuddaabiriza ekisaawo ekyo watu kijjukira nti yakwasibwa eddimo ery'okulondola ensimbi ezo obuwumbi 9. Waddaabiriza ekisaawe. Ndi mpuuga ensimbi ezo nazo era beezibiseeko omutemwa businga obunene. Naye balema okulowooza ku munnayuganda ali wansi abonaabona. Bo ne beefaako bokka n'okulowooza ku mbuto zaabwe. Waiswa mufumbiro mu ngeri y'emu alumbye ne Speaker Anita Among nti ensonga zino bazikutte mu ngeri ya kubalaata. Bungereza yamutaddeko sanctions zitemwagala kudda mu nsi yaabwe. Dubai nayo ne mutekako sanctions. Erange mulanga bubbi. Amabaati gabakalamojja ge babba ge gabaleetedde ebizibu nno. Kitegeeza nti bw'olaba omuzungu yakirabye n'agamba ono mubbi, muteeko sanction zitakkirizibwa kudda waffe. Omuwarabu n'akiraba naye n'agamba ekintu kye kimu nti oyo mubbi tadda waffe. Atuluga munnayuganda owa wansi gwe babbira ensimbi.
lwaki osigala ng'oyagala abantu bano bakyalina kye basobola okugamba? Olaba abazungu bo balumirirwa ne balaba ne bagamba ekikolwa kye mwakola kya butemu, kati gwe munnayuganda wa wano lwaki tokyawa abantu abo nga ne we batudde tosobola kusemberawo? Kubanga tebakwagaliza, bo beefaako bokka na famire zaabwe. Yes. Bazake. So silowooza nti ffe nga National Unity Platform ate tuyinza okulemererwa okuhandula ensonga ezaffe. Nagamba nti silowooza nti tuyinza okulemererwa, so tewali mu nsonga eriwo. Ekyabalonzi abalonzi tujja kwogera nabo, naye ekikulu kya byonna nti ffe abantu balabira ku bikolwa byabwe era yeminzaani n'abannansi gye balina okulabira abantu ku bikolwa byabwe. Naye ate abaana ab'obuwala emitiyana nabo baddemba okwesobolayo ne bavuganya ku bifo eby'enjawulo kubanga ebifo tebiriiko bantu byabwe katala. So omwana ali ow'obuwala ali emitiyana tewali kikugaana naawe kulabuza kintu kyonna kubanga eyo ddembe era sigambye mbu akola bubi naye ngambi nti buli muntu alina ebbeetu, okwesimbawo abantu bonna baba yeesimbye ate ate era nina n'okutegeezebwa okuva mu ofiisi ya pulezidenti nti pulezidenti yasinkana Honorable Joyce Baagala era agamawanja agatambula simatuufu za wiiki ng'emunaa. Abantu bangi basisinkana pulezidenti ate ffe tetulina kitu munaye olutalo luno tuli mu kayongo teruli pasono teruli si lw'abantu nti waiswaka kati sikwagala tetuli ba mukwano kayongo tetwali ba mukwano era omukwano guli mu kukula bukuzi kati naye ng'ekituufu kya byonna ekitugatta kwe kuweereza bannayuganda ne mu struggle we kiri tuyinza okuba nga oli nze ndi mwogezi oli ali mu position endala nga tetweyagala ng'abantu tuli ba mukwano naye nga tukolera ki tukolera wamu kuba tulina obuvunaanyizibwa bukunula Uganda. So pulezidenti teyeekwa talina beetu kwegemerera muntu kutondowala ku muntu munnange has to deliver this country to deliberation and deliberation means sacrifice. Mu sacrifice byo sacrificinga okulaba nti gwe ng'omuntu tebamukkiriza bikola naate we sacrificinga n'okwekakkanya okuba nti tolina malala okusonyiwa abakukosezza kubanga obuvunaanyizibwa bwe weetisse bwakununula Uganda yonna kati tosobola kwekuumirako migugu n'egyo egiba gisazeewo nti kajetikule ebizibu byegyali girese mutambule wamu ku mustawa. So ffe tetulina ekibiina tekirina personal vendetta omukulembeze waakyo yenna ate omuntu gwe mukoze ate mumbeereko ne personal vendetta. President atugamba buli lunaku is a product of second chances okuwa abantu emikisa kubanga naye yaweebwa emikisa mu mbeera ey'enjawulo. We are not puritans togera buli lunaku tetuli sako tetuli tetuli batuukirivu nti bagamba nti muntu kati lireguru liguddewo nti waiswa teyeetaaga kwetonda bibi byayingira buyingizi era ndi omu ku abo abatono katonda ate bakkiriza nezira ngakugamba obuddo. We are not puritans but we struggle in this microscopic
a scrutiny we undergo to live close to Puritanism. Wango vunanizwa munangi wa 20 bunene nyo. So tuwali uzivu na Honorable Joyce Bagala nini confirmation of one office ya president basi nkana na ku mbambe liwa vega nisi nza kumanya kubasari umba nisi lima kuanga na ye ndo zitutungi lo kuanga tika kanyo mitimadi hawa wali tuwa na chitu.